Ngenda kukola video nga njisindika wa mama wa Sefuko. By the way, Sefuko taina njawulo na bantu bano bengenda kugamba. Sefuko, barista Timo, Chumi, Lama, bani abo ochegede, line up yo chegede yaba feria. Waliwo line up yo ngeringe taina bazadde. Abazadde batuletira abana babwe ne babatulekera. Kati tuli mu kudiringa nabo tuli mu mbere y'obuzibu tunyigirizibwa naye teri atuyamba. Naye Mukama Katonda yatuyamba kuomu. Omu ya sortingibwa erensi yadda ku nnomo. Njagala okukubira. Yagenda London. O ani agendera ono mwana ono. Sekabaka. Bamu entebe ye era kati jasulako. Ali mu bwakabaka. Ontegede. Naye abaana babera kuno abaana bali mbiyumba zeno nyina bakyali bange bangi bakadama. Era nze sivanga yo nengamba nti bakadama muvume bati nvuma nyo bakadama bana abesiriwaza abirabire naku yabwe mwe bana mu Uganda enyiga champion oliawo Uganda enyiga ate Uganda enyiga katoyingiza cent nze ntayo amako olabe enyiga munze nza inzobere wakane sigalanga nyingiza nti I can sleep still I earn nero ofuna muka pressure no gamba we bichuka ka pressure ne kakuba Neno olaboli taina kya atunda taina kya akola taina mulimu gonna ninga dda ku app kuno navuma ninga bazadde be basirise ayagala tudiringe n'obusiru bw'omwana we azifu twaliyo nga amuzaala kati omu Katonda yamutuyambako yahe Katonda yatu yayanu kulesa kuba twawanike emikono ne tumulaja ne tumugamba ya Allah kwata ku mwana oyo omuteke wayino okubeera.